Je balekuwa basebo ne banyabo amannya gange bampita Sanyo Pavini nga nsinzidde Dubai ng'omwami nga twayambibwako omwami nga bayita David okutujja Uganda okujja okukola era eno ye agenti waffe bwe twatuuka ku kisaawe Entebbe twasangawo omwami ng'ayina ebifaananyi byaffe natusaba passports zaffe ne tuzimuwa bwe batuleeta batutoseza ku ofiisi ya Nuru kuba twatukola budde bugenze ne batutoseza ku ofiisi ya Nuru kakati nava Uganda nga David njogera naye ku ssimu naye nga simumanyi bwe twatuuka eno ne batutoseza ku ofiisi ya Nuru era nga we batutundira okututwala mu ba agenti okujja okutusangaawo abanaatugula okututwala okukola twabeerawo nze nabeera ebbanga lya weekisi ssatu ne bantwala mu biyumba nga bye bankomyawo ne bantwala mu biyumba nga bye bankomyawo eyo mu kiyumba ekyasembayo gye bantwalamu gye nasangira Shakira Shakira namusanga mulwadde ne mbaga mu nsi agenda okusobola okukolayo kuba emirimu gyali mingi ennyumba nga ya fulo ttaano ne mbaga mu nsi agenda okusobola okukola kuba Shakira yali mulwadde nga tebamuwa buyambi tebalina kyebamuwadde ekyokukozesebwa yadde omutwala mu ddwaliro nze ne mbaga mu nsi agenda okusobola kubeerawo okukola kati we bankomyawo we baatukomyawo ne Shakira kuba Shakira nakomawo naye we baatukomyawo ab'oku ofiisi ne baatya ne beekanga ne babuuza Shakira lwaki akomyewo ne naabannyonnyolamu kuba babasi baffe baali tebamukubidde essimu kumugamba baali tebakubidde ba ofiisi kubagamba nti ne Shakira agenda kutugenda kudde naye baamwekanga ne bamubuuza Shakira kiki lwaki okomyewo kati ne bagamba nti nzajjayo Shakira ewa ku mulimu gy'abadde akola munene mpisemiza amugjayo ne baagala okunkanyuga ebweru kati omukyala omu ku bo n'abagamba nti nedda mumuleke kubanga abadde yakamalawo wo emiwikisi entonotono tannaba kugenda mu overst ate yakagenda mu kiyumba kimu Shakira yabeerawo nga mulwadde tebamuwa buyambi naye ate ng'ababanja ssente z'obukadde bonna mu mutwala ssatu kati we yayogerako n'afuuka omubi kuba amasimu bagatujjako tetubeera na masimu bwe bagatujjako oba tolina communication yonna oba osobola kwogezeganya n'abantu bo obajje kakati Shakira we yali omulwadde n'ayogerako n'abagamba mutwale mu ddwaliro bwe bamutwala mu ddwaliro ne bamukuba empiso gye tutaamanya mpiso yali kika kikuba omusawo teyamukebera yamunyiga bunyezi mu kiwato n'amugamba mulwadde nnyo yeetaaga ddwaliro ddene kakati weyanaamuwandiikira akapapula n'amuteraka eddagala lyabaali abaagira ng'akozesa okumira nga yo bamufunye ssente zimutwala mu ddwaliro eddene kakati webamukomyawo tewali kirala kye baamuwa kalibe eddagala tebalimugulira kakibejje we yayogerako n'abagamba mumpe ssente ngende mu ddwaliro basa ekyo mumpe ebintu byange neetitenkanya nsobole okwogera n'abantu beeka nsobole olaba nga nziri ewaka baagaana ne batusuula ebweru kubanza naye nimbasaba essimu yange nsobole okuwuziganya ne famire yange batusuula busuuzi bweru n'ebintu byaffe tebaabituwa twageza kwogera ne agenti yatuvuma bovumi n'atugamba temwagala kukola mukole ekimu nonye ssente amudde ewammwe tetubeera sitaaka nga tetulina kyokukola kati kyembadde nsaba mutuyambemu mutugendere ku ofiisi ya Nuru tusabire ku bintu byaffe kuza ebintu byaffe baabiremera passports zaffe amasimu n'ebintu byaffe byonna baabiremera baagano tuwa ekintu n'ekimu tuliwo wetuli naye tetulina kitulina ebintu byaffe byonna baabiremera ofiisi ya Nuru eri awo Ajumani oba wali baddako e Dubai ekyo ekitundu ekimanyi bakiyita Ajumani ku police post wa ofiisi ya Nuru weeri abaana bangi bali mu mbeera eyo babasuula ebweru olw'okuba boogeddeku oba ne babasuula ebweru watali nsonga n'ebintu byo ne babibalemera twandisabye nnyo era twandisanyuse nnyo nga mutuyambye tweyanziza.